Wetuogerera sibilungi abawagizi ba Alien Skin bagobye Mc Kats ku stage mu kivulu cha Joe Steady. Jukira emabega kawo okusikangana emiguwo kubadde mu makati ga Alien Skin ne Mc Kats nga Mc Kats agamant champion ugudo aina okudda kusomero atenga aina okubira nga kiriza ofa ya Kampala parents yali muwereddwa okubira nga asomerayo mpaka waamaliriza P7 kinono techayisa bulungi Alien Skin era nga babadde mu kusikangana muguwa ne Mc Kats tubalabyeko ne ku TikTok lives ezenjawulo nga bano basikangana omuguwa nga bano bayisinganya ebigambo nga kwotadde n'okwerangira nga Mc Kats agamba Alien Skin sigwa asose sigwe muyimbi asose era tuli wakabi nnyo nga ne Alien Skin naye awanda muliro era nga guddiza Mc Kats kakati kino kirabika kyekyanyiziza abawagizi ne balabika okubeera nga ne Mc Kats bamugobayo ku stage era bwatyo avuddeyo mu kuswala okw'ekitalo kinajjukirwa nti ne wiiki ewedde ku papo party waliye Fort Poto ne Sandra Lian omukozi wa NBS yagobebwa ku stage eya papo party era olwa Alien Skin era abantu baatabuka ne bamugobayo kakati kyekiti kyekimu oba lyettuluba lyerimu ne Mc Kats mwe bamutwalidde public ino okutabukira bano ba presenter ba NBS kivuddeko kubeera nga basusse oba bayitiriza okubeera nga bafulumya amawulire ag'obulimba amawulire agagezaako okusuula Alien Skin amawulire nga buli kaseera batagetinze kusuula Alien Skin era nze ndowooza y'ensonga lwaki public evuddeyo n'ebeera nga respondinga abantu bwe bati tebakyabaagala ku stage nga mwe mwalaba Sandra Lian n'ekyo ekintu kyekimu ekyamutuukako era n'ono Mc Kats kyekintu kyekimu ekimutuuseeko buterevu katulindirire tulabe wa jebinagwera nyongero kujukiza nti obadde kujika media platform ekuletera amawulire agakagwao amawulire agocha tewera bila kusubscribinga likinga video eno sharinga tubirenga ate munange ekintu tukikwasaganya na kugamba usanga kalango una toka skipinga kubanga yingiri jonzo kulabikanga ate munange usupportinga mwe mirimu jange jino kwate mu kigalo gutere video eno jakubiranga ujimperede like mwabatubira ebuluwe gwanga kusana mwe abatu abirani wakamu gwanga Uganda nyongere okubebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala temujjango okwo omukama bampere ekyo kyennyini nnyini kimusingira ddala okwagala kale mweraba akume atakumira mpera.